final channel being the no. Zanella alongside DJ Trace, you know, Happy Faces give a small project. Project ya fejo tuwa bagama, tugenda kuwa tuyamba abantu abenja ulo, nga tuba wa Christmas. Onako uruwa lero tuwate ya dekeno mchitongole, echida bidida ba acid victims. Abantu abafunye obuzibu ne acid. Acid ino bulabe wa dala, na hiru hakuwa chidi silent. So, echituko zisezo kujeno ukulage government, na mwemwe nabala abantu obuzibu no, buchi aliyo bunene, ila abantu bali yeyo wa safari nga silently. Ne, ebitongole bivuddeyo kuyamba, nga end acid violence in Uganda. Kibeera kisobola okubeera nga kijjayo obubaka obwo. Nyabo, amanyago. Amanya gange bampitabukirwa Juliet. Ndi acid survivor, oba ndi survivor. Banjira acid we nali nkyali myaka 17. Tata omwana wange yanjira acid ku lwokubanga twali twawukanye n'enzira yo ku ssomero. Bukirwa Juliet. Bakuyira acid ng'oyina emyaka 17. Ng'oyina emyaka 17. Ate tata omwana wo. Kitegeeza olwedde waaliwo omusango ogw'okukwata nga tonnaweza myaka 18. Kati waayokana naye okuddayo okunoonya obulamu ng'otegedde ye n'akuyira asidi. Nanjira asidi. Naye kwegamba life tebadde nnyangu, ebadde hustling, bintu si byangu, mikwano egyo gy'oba walina okuddayo ku kyalo kw'okulira ku wazaalibwa. Kwegamba obeera mu kubeera mu kutya kwennyonnyolako. Buli lunaku lw'enzigula oluggi lwange nina okugamba ngenda kunnyonnyola ki ensi. Because people has to ask. Era babuuza ebibuuzo. Wabaki dapo omuwala bwafaanana, you know. Kugamba life si nyangu. Wali obeera wa? By then nali mbeera na tete. Na tete. Yes, sir. Nali mbeera na tete. Naye kwegamba yanjira sidi kubanga nti nali muganyi nga twawukanye. Naye obulamu bwo nebaza Katonda nti nabusigaza banjira sidiri n'engenda emulago namalayo emyezi 6 kitundu ku kitanda nenvaayo. Naye mu kuvaayo era tebiba byangu oba ogenda kwebuuza nzizaako ki ntandise ntya life. Myaka egyo 17 wali ozadde? Munnange nali nzadde omwana. Omwana yo wali? Omwana wali. Omwana wali munnange. Omwana omwagala? Mwagala munnaye kubanga kati omwana ye talina musango. Muzadde we yalina omusango taata naye. Nsonyiwa okubuuza ekibuuzo ekyo, obuuza omuzadde nti omwana omwagala. Naye omuntu ayinza okukola ekintu n'obeera nga okyamulabira mu kifaananyi ekyo. W'otunuulira omwana wo, yes, kati ongambye talina musango. Tewafuna kakadde n'ogamba naye ono omwana musaayi gw'oli omusajja yantuusa ku kino. Nedda munaye mukama mubaza yali yampa ekisa ekisonyiwa kubanga Bayibuli egamba nti musonyiwe bonna abakola obubi nammwe mu ggulu mulisonyiyizibwa. So kyensonga lwaki namusonyiwa, nze namusonyiwa I moved on kubanga mmulaba naye neddamu ne mmulabako naye nabirekera Katonda namuleka. Ye nakugamba ati amo tada wali era just yagamba sorry kubanga ku polisi nagendayo naye namalayo myezi 6 okuddamu okufollowinga kesi byona process mpanvu nga tesaayina ssente era byali byenateete polisi baagyokya. So kyali si kyangu naye ekitongole kino ne kituyamba ne kitukuŋŋaanya kwegamba olaba banno ofuna courage n'olaba munno n'olaba omulala kugamba n'obaawo n'oguma n'ogamba mukama kasita yandekera obulamu lwakubanga nti mu bulamu okubusigaza ekizibu kye tusinga okufeesinga okubeera nti okufuna emirimu mu bantu. However, no one sobolo kolo liya kujia jinga before. Nga tamanyo bo sobolo taswa because of appearance. So, chechisingo kube chizibwe nyo. Chetusingo sisinkana. Nga feba acid survivor. Okufune emirimu. Okusabe emirimu mu bantu. Baine ngirije babelanga bakula bida mchifana nchilala. Ero kubatu wafana nana bo. Yera wanuweza galo kubo iza. Kati obeza oti obulamu. Ero kolo oti okugama antino. Olunaku onduyiseemu kuba kye mmanyi teri dduuka lyogendako n'ogamba sukaali wa 1,300 naye woba oli acid victim tugenda mukuwa ku 15,000 era omugulira ddala nga minisita waanamugula ne waba afuna miliyoni 300 nga gwe weeyiya kiro bagitunda kye kimu. Kituufu. Kati gwe okola otya okubeerawo? Kwegamba era engeri gye mbeerawo nina obunakati bwe batuyigiriza okukola necklace mu popular crafts kwegamba ekitongole kino ekya End Violence Uganda batuyambako okutugezaako tunoonyeza ku maketi ebweru
betuba tukoze buntu bwa fobo ne babutwa ne babututundira kola kubaka ti senyiga yajja tuyisizza bubi nnyo corona tichali kifuluma tichali kigenda naye bwentu embaddewo nga nkola bu necklace ne ntunda ne nfuna yo 12,500 bwentu okubeza awo abaana oyina abaana bameka niye abaana basatu abaana basatu tatu omupya ye yagamba atya ebyo munnange biwanve era nga boolaba nti ensi yakyuka naana akwagala n'atakwagala tomanya balimba babantu balimba oli ajira mu kifaananyi ngirango oli already desperate ogamba olaba ngambyeko not being desperate naye kwegamba abantu fena bantu tebakyali besigwa eri bannaabwe oli akulimba ekintu n'olowooza noga okay naye at the end of that dog endokula nti ate naye ngaakoze kyekimu. Maybe it was because appearance with fana na gira na gama na mula gayo nti ya na gira nti uchite gira. So life, sinya yangu, chenyizo kuganti sibi yangu, na yechisa. Bana ya batulava, muja muinzo gamba za nire vivuzo vya avuza nga bie uonyisa. Echo chembuza chechiri mu society. So ngeza ako chijayo. Ense chite gire bulonji. Ti society, bwetyo werowoza. So eno interview, eriwo kumaking a shua antino. Gwalineche chivuzo. Ona achikudamu, because togenda mubuza, achikudamu. Wembuza ebibuzo ngebyo. So temugamba anti Zanera ali insensitive. No, I'm very sensitive. Era mbeera njagala kujja ekyo kiri mu society. Kati, finger happy faces give a smile project. Nenda final channel, YouTube channel. Tukuletedde the Christmas. Wow. Tukuletedde the Christmas. Christmas, oli wanakuweleza akagambo nti Merry Christmas. Bu message ndozo obufuna. Yes, bu message buyitirira neno gamba kati Merry Christmas inji Merry ingire ku message oba. Beto sazeo ne tugamba katubaletere ku byokulya ebya Christmas. Neni no kumanyisa ekitongole kino ntino. Gwe we nali ye yalaba final channel e numbers ze simo jja kubozi laba eze kitongole kino tujja kudda mtogere no mukuru ayagala okuyamba ojja kubozo bologenda direct no yamba banafe banabayamba kuba acid. Kwa sija kugamba nti buli tujalindanga Christmas nga te waliwe milimu ejiba jitambula mu maso. So tukuletedde akaunga kilo 10, omuchere kilo 5, sabuni miti ebiri ndoza bipaking banange neyanziza nnyo neyanzige mukama abawomukisa bannaye tweyanziza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala kuvayo kutuddukirira naffe kutuyamba. Final channel tweyanziza nnyo tweyanzige final channel eyo obeerako ku YouTube osobola okuteeka muka data n'olaba. Kwa Facebook kwa sababu jino nyako nola ba. Kati mvachi zogendo okulia. Mvachi zogendo okulia kwa Christmas. Nandia gombi okulia kakoko kubandu wa okali yako. Kamu agala nye koko. Chie chiri mwongoko. Kwa kati nana wana wa jesu nga. Mwongoko onali ya kuchifi. Kwa mbulika kwa wane Uganda na kuzine ya Christmas. Elaba na sibi yangu. Sibi yangu. Na yenga mutima gwandi jie gombi yuwa gujie gombo jiri yako. Mestero. Kari, fetu ine mituale ebili. Ezigendi na kumva yokulia, envazo okulia ebi intu ebi. Mestero. Woka mlaka tunawe teka msukari. Voto olina, chogenda chokogula ye nkoko. Simanyo wow. Be yebili ye kumara. Na ye, feje tulina. Wane nzobe la ya alaba na gama nzi. Nyongende ko bayeta no naye yebiri zeje sobolo kuwa iraka njubu banage neyaziza neyanze ye banage neyanze akawanga kwe kali to inacho ogula buli kintu ekikozesebwa okulya ku Christmas fe twasazeyo tukirete wetu kyo mufocho okuleza message no kusasira fe twasazeyo ne banaffe abatu yambako oyo banaffe abalaba final channel ne bagamba Zanero otambu deno tulabye gendo yamba abantu we batona sindikayo kakaseta katono to irando zamula batu bitusa tweyanziza tweyanze gibanafa abali eyo mwenna abasobodde okuganya kine okubaawo tweyanze genyera nyongera okugamati mukama abawanga azaba we no mukisa kuba kyenyiza okuba wasina kyenyiza ba wakirala mukama abawo bulamu no mukisa kai tweyanziza pozo gambyo bela wakati kati mbera mutonde sewa mutonde bantu we mutunde Christmas bajikuza bati bantu we mutunde Christmas era bajikuza mukisanyuka ne balya ne bebaza Katonda kubanga bulamu kuba scientific ha nyo kubanga si byangu ante era nga maitu ino kuteka ko zeno masiki yesebo kati oli wa dini ki nze ndi mchala mulokole mchala mulokole yesebo abalokole bakuza Christmas nyo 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 na amani
nali manya abalokole bo tebakuza Christmas. Ah, bakuza Christmas. Kayimba ki omulokole kayimba ku Christmas ali eyo nagamba nti wayimba kana akayimba Christmas ebetuusi. Obuyimba bungi nnyo. Mpayo ka. Buyimba bungi nnyo. Kwebaza bwebaza Katonda kisa kya tuyisizzaamu nga akajulirwa biriye akagamba nti bwe wawaayo sadaka bwe wafiira mu nsonyi Yesu tukusinza haleluya tukamanya kayimba ako soko yongereje dogo haleluya Yesu tukusinza nyongerayo oma sokoleke waliogeze ko mu studio no yimba kama wange oli muyimbi na ndi mu oba nali oba ndi muyimbi nali ko muyimbi nyimbirayo kako kamu kwaze kuli de dobozi ngamba wait a minute omukyalo na asobola okuyimba ngolye no otunga okola bu craft bichi waliwo wosobola okuyimba enyimba ezo ne zitambula ku CD never source of income edobozo olili by then nayimba ko ne kenzo nga tanda focus celebu twali kabo omukwane danga temananjira CD naye kati de munaye nti ane nembivako wayimba kayimba chine kenzo Olwa kayimba kayamba kinga kokedda. Nga kenza bakinga. Sokoleke. Nga kenzo ya baki. No azintu ali fenda kuganda na nyamba ko mu backup. Nga ntera mu ko studio che. Ah studio ya da. Byali byadda balwo mulenzi bali bamweta Alexi ati yafa. Yalina tete omukatali yetwasokereyo. Edi kenzo wobo olaba omukyalo ono osobola okumunoonyaako. Osobola okunkubira essimu. Enze manso bolo kutusa ku kitongole kye then no mulaba kuba oba wayimba ko naye kenze bintu byaterera iko bayimba ko naye osobola nayo muletera ka Christmas noza sogedde bu etogedde bu ye omugamba Julian Natete kuba nali nkoze ko interview ne Kenza abali ku final channel bakimanyi irando oza wanajiraba oyinza okulaba nga mchala Julie Kenza akunonyeza inshallah tomanya kato anti kati yafoka bisiramu inshallah so kare it is the final channel being the no tuchie yongerayo nokola interviews enjawulo wano kuba acid victims survivors era tubagamba nti obulabe bwa acid bukyali bunene nnyo mu gwanga webuli naye nga buli silent so okola interview eno twagadde okulaga abantu nti gwadde oli eyo jaganya ebyobufuzi bikututte buli kimu tetuulidde nnyo boogedde ku nsonga zaabwe bambi ate nga nabo bannayuganda bannaffe nga naffe bwe tuli so nsaba buli muntu ali eyo owa government omuntu alina ekitongole ekyobwannakyewa osobola okujja osobola okuba oyamba abaana naye era ne bano bazadde oba bannyinaffe so I call upon everyone standing up for the acid victims okubeera nga they get maybe justice if possible oba they get rehabilitation okubeera nga bazzaawo obulamu because life continues katonda akuwadde obulamu Katonda ambadde obulamu mwebaza kubanga yandekerawo obulamu n'esigala nga nzisa ate ne mwebaza okumpa ekisa ekisonyiwa kubanga I can tell you nti si kyangu wano tuwogera brief mu mboozi but it's hard I know it's hard kintu kikaluba nyo katika for example nga wegambye nti nali nsobola okuyimba nazanyako ku filimu naye sometimes nfuneyo that fear of facing abantu okuvaayo out n'olaga face yo yonna nga bweri So yeah, that's why you see a cover. Olaba, with the talent, buli kintu kisoboka. Kuba kati gwe bakwokya acid naye obulamu olina. Waliwo afuna ssenyiga omukambwe wiiki emu ne bamuziika. So you get a second life. Kyenyinza okugumya, wadde era obuyambi bwetaagisiza ddala. Ndowooza tusinze Mukama Katonda era Merry Christmas and a Happy New Year. Okuva ku da final channel. We out.